Hai, omusajja omuzungu oba omufumbiddwa kirungi ne mubeera ne bank account emu. Kiyina advantage oba kiyina ne disadvantage? Kyabange abaana b'omuzungu osaanye obaagale bw'oba osanzeewo ba step children. Yabange omusajja omuzungu abasajja abazungu baagala bakazi abanene. Munnange ebyo byonna biri mu video eno. Olwaleero ogenda kuba ng'obiwuliriza bulungi. Ojje munnange eky'okuyiga ate nyongera okwaniriza n'okukyata webpeki. Bane mwebala okusubscribinga, mwebala okulikinga, mwebala okommentinga, mwebala okusharinga, mwebala okulaba videos. Bannange Mukama abampeera omukisa mmwe abatwala obudde ne mulaba videos. Mukama abampeera ddala omukisa buli omu amuwe Mukama kyasinga okwagala. Ate munnange first part yange eya video nakola nali njogera kumize abasajja abazungu gye bakola kye gye bateetaaga nga banoonya omukazi w'okola ki ow'okufumbirwa ow'okuwasamanya. Kati munnange gwe nanoonya omusajja omuzungu bw'oba tewalaba vidiyo eyo osanye munnaawe ogenda ogirabe omanye muze ki gwe nnina era nsobola okugweggyamu. Ye munnange osobola okugweggyamu gw'omuze gwe kennyini osobola okwekumako n'ogamba guno muze nguyina naye leka ntandika okugweggyamu mpola mpola before you jump into any relationship or any marriage. Kubanga munnaye olusoma twesanga ng'emize gye tulina gye gitulemesa obufumbo bwaffe okiraba nno n'ekyo. Kaakati munnange eyo video nagikola kati eno nno nayo tugenda kugyamu ekyokuyiga. So, sigenda kwogera bingi, ngenda kukulekera osobole okugiraba era kwogeremu n'ekyokuyiga obujjemu ekintu kyonna. Ate oba oyina omuze gulaasi gwogeddeko, you can come and comment, ogambe beki kino nkiwulira naye kiri kitya, then nja kujja nkyogereko. So, I love you my people. Kirala, oba ofumbiddwa n'omusajja omuzungu, n'ojja mu nnyumba ye. Teweema kulira ku bintu bye tebaagala bantu weema kulira ku bintu byabwe. Ogenda kuva eri omugambe you know what baby baneeza buno obuntu nga siwaagala mu nnyumba ng'omanye emyaka obuntu obwo gyabukuumidde. Akamu kabeera ka jjajja ne jjajja jjajja ne jjajja jjajja ne jjajja kati ne bujja bwe butyo ogenda ogenda okulaba obuntu laba tokutegeera omugamba ne baby obuki. Ogenda ogenda okulaba ng'akugamba ako nno kaali ka jjajja wange kati ate ne jjajja naye ate kaali ka jjajja kati ebintu ebimu ogenda bisanga mu nnyumba y'omusajja si buli kimu ky'ogenda okusangamu omugambe kino fulumya ebyo tebabyagala mu maka gaabwe era ebintu by'osanze waba yawulira takikooye omujja kuyomba mujja kuvaawo ebintu ebyo bibeera like history abira labira ko gambi tobira ko veri olokuba mufumbidwa baby kino tukifulumi baby kino sisiagala mkwano mujja kuyomba mujja kwejjawo kwigamba tayagala kumukwatira ku bintu bye nga wokisanze wobera kyagala tv wagisanga yagisettinga nga wajagala awababira byagala tebaagalira ddala kukwata ku bintu byabwe era gwasuubira nti ogenda kujja omufumbiro ogambe nti banange nzolutuuka eri ng'ennyumba ngikyusa mukwano abatana bakugamba gikyusa agisange nga gw'ogikyusizza ng'okutta ebintu bibimu bipakinze nga tumugambye nako nti oba munaipe ebyo bino nabisudde mujja kuyomba mujja kwejjawo. Okiraba nno munna ebintu by'omusajja oba obisanze mu bufumbo sooka omubuuze baby kino kyakyagala olabe niiso tova eri kukwata gantu ku bintu bye ebyo tebabyagalira ddala tebagala kudisoganizinga bintu byabwe ekintu kyenga bwakyagala nga bwe yakiteekawo wabeera ayagala bwe kibeera okiraba n'ekyo tujja eri muliro gwo ate n'oguleeta eno bajja gukka. Ekintu ekirala abasajja abazungu era kye bateetaaga w'oba omanyi ogenda kufumbira omusajja ayina abaana baby girl oba baby boy ng'omukazi wo gwe gw'onoonya
agenda kubira nga ina abaana. Omanyi fete ewaffe Uganda tuyine enkola. Abaana b'omusajja sigenda kubaagala. Sijja kubaagala. Ngenda babonyabona. Mukwanizi. Eyo. Eyo empisa. Jikomye Uganda. Oba yonna gy'oli. Jikomyeyo. Kubanga wano ebintu bya njawulo. Bana abasajja baagala abaana baabwe n'obulamu bwabwe bwonna. Baagala abaana baabwe. Oluusi olumu weesanga nti bana abasajja Abazungu. Omwana kyamugamba kyakola. Waamugamba nti daddy oyo omukazi simwagala era tajja kukwasa. Ayinza okubuuza omwana we mpensonga. Nalabira ddala ng'omwana w'ensonga z'amuwadde zeezo. Nakulemesa bbaawo. Naye oluusi olumu ffe tuva eri n'amapaati gaffe. Osanze omusajja alina abaana be yakugamba nti nina abaana. Ovudde eri otandise okomandinga. Ye ggwe lwaki ojjukiranye abaana ba wano atuuka n'emyaka 18 na maama we akyamwoleza. Akyamwalira obuliri ng'akyamukolera ebintu ebisinga kati gw'ovudde eri omugamba lwaki omwana omukolera ebyo biki ajja kukyawa ajja kulaba ng'olinga azze oba okubonyaabonya omwana we wano abaana babatwalira ddala nga like it's oba baba batwala nga bakatunda tegeera. They take their children like first priority. Ky'ekintu ekisookera ddala. Kyovulaba ogenda kusanga oluusi olumu abasajja ng'omu tamanyi wadde n'okukola omulimu wano. Kyovulaba nkugambye naye nkugamba olina okubeera ng'oli mukyala muyonjo ng'okola emirimu. Mulimu gw'ogenda okusanga nga ye tamanyi byakola mirimu. Oyo omanyi yali mummy's boy. Takola kitakulina kintu kyonna kyamanyi kola kakubeere kugula kakubeere kuki oyo byomanyi badde bamukoleranga bukolere gw'asuubira okumufumbirwa yagala abaana be abaana bajja kwagala n'omusajja ajja kwagala kubanga laba olabire woba omanyi nga tolabirire baana ba Muzungu nga tobaagale mukwano totawaana. Bana abasajja kasita okola ekintu omwana we ayinza n'okwerabira nti teyakuwasa. Ayinza n'okukuba ng'okoze ekintu omwana we kino nkigamba. Ayinza okukuba. Kati oba oliyo nga gw'olina omutima ogugamba nze sijja kubaagala ngenda kutuukayo lwaki bali bwe bati mukwano sooka osale pressure. Kubanga olaba gavumenti yaabwe yo yewa abaana eddembe kati ye ate gw'ova eri otandike era mwe baana mwe ng'obwana obuvumavuma obwana obukola biki bwana bujja kukuwaabira ekinaavaamu ng'omusajja kugamba parking ebintu by'omuviiri wansanga n'abaana bange ng'akugoba. Ate olusoma munnange empisa zaffe ze zitwawukanya n'abasajja bano. Kati ejemize gyonna nga bwe njogera. Oyinza osanga ng'oli agiyina. Ate munenga nabo tebajagala. Niweebuuza lwaki baawukanye lwaki ayawukanye n'omusajja. Lwamize. Gawolaba nti waffe era babalekawo ne bagenda n'anoonya omukazi n'amuwa emirembe. N'abaana abantu we bali. Wadde balina true love. Kati so mukwano gwange weekyekinge. Ogenda kufumbira omusajja alina abaana yagala abaana b'omusajja. Ebya Uganda bireke Uganda. Wana omusajja n'otabuwa mmere n'obeera ng'obukuba emiggo. Bukuba emiggo ojja genda mu kkomera wa. Kama emmere ojja genda mu kkomera. Okiraba. Kati ebintu ebimu beera ng'obiggyamu gw'asobola okufumbira omusajja Omuzungu beera ng'obiggyamu. Wadde tolina kwagala ng'owulira tolina mukwano olina oguteekawo. Baagale bw'oyagala abaana b'omusajja b'Omuzungu obeera omumazi. Gwe bafeeko wadde bana nabo olusomi balina empisa embi
ni bubera olusomu tebukwagala olusomu bukola ebintu ntu n'ebintu ebimusobola okukola ki n'ogamba kambo gumiikirize ng'olina okukola ng'olina kye weetaaga naye totunya abasajja baana ba musajja tocunya baana ba musajja nze kyo nakyo nkyogedde bulungi ekintu ekira abakazi abanene nga gw'oli eyo ng'ogamba ha bannange era okyovula abantu baana basajja tebatenya okudaati nga bakazi banene abakazi abanene umanye ennaku zino bwebanga beegomberedde simanya simanya nkola simanya nash simanya nkola biki kati mna bana abantu nga wenagamye nti banasajja baawukana banjawulo nti ojja kusanga oli nga yeeyagala wakabina ojja kusanga oli nga yetaagala wakabina ojja kusanga oli nga ayagala wamabeere ojja kusanga oli nga tayagala wamabeere oyagala omunene ojja kusanga oli nga tayagala munene kwegamba balina busayizi bwabwe bwe beetaaga busayizi obutono ebisi bino ebibuto ebiyiikayiika kyovula ba wano obukazi bw'abazungu bulusomu bwekumira ku mutindo ne bubeera mu exercise ne bukola zi gym ne bugenda mayanga mu gym ne bukola zi exercises nga bukuuma emibiri gyabwo naye ffe munnange we tuva eri bwe baba batuwasizza ne tulya ne twerabira tiwaliyo n'obunene jjukira waffe omuntu abeera ageze banaekundi alabika bulungi bannange yenna ageze yenna mwe nga mumuwaana naye munnange wano bo babeera balaba kati nze ebiseera byo mbadde ntaddeko weeti naye ng'omusajja ngamba neebanee that is too much kyokka nze nno nga ndabasigeze nnyo naye ngabaneeraba wenna woogeze naye nga ngenda nemusaba tubaneengeze nnyo oli akugamba nedda tugeze naye munnange neesanze nange ntandise okusala weeti kubanga mpulira agenda nagamba munnange switi ebusayizi sigyenakola sigyenakufuniramu kale muno ogenda okakana ng'olaba anaawe ogamba obutuufu mbadde ngezze ogenda okulaba ngugamba muneeka ntandika okusala kaweeti okiraba kati so munnange oba omufumbiddwa nga gw'ogamba ha ntuuke ongenda kulya ng'ejje mukwano tolya kubulizaako lya nga weerekeralekeramukko kuba nja tuuka ekisanga oyagala okusala weeti naye nga tesalika weeti etawaanya okusala nze ndi wano ndi mugezaako naye bannange mbeera eterekeka so weekuumire ku mutindo ebintu byano bannange tutuze bulayi ebintu ebimu bituyigirize nga bulaba n'abakyala ebeefaako bagenda muzijjeemu ne beefaako ne basala ziweeti waki ffe naffe tetubakoppako ebyo ebintu naffe tubakoppeko emize emirungi weewaawo balina emibi naye naffe leka tubakoppeko emirungi katulaba beefaako ne bagenda nze mbulaba wano eno nengamba mama kano nga katini naye munnange nga ko kagamba I have to be fit omubiri nga tagulese kugejja nnyo okiraba mama ajja kuleka agambe ebyogeze nnyo ng'aweta ate munagenda anoonyayo kapotebo kati so munnange olina okwekumira ku mutindo okiraba n'ekyo weekuumire ku mutindo adai ekintu ekirala kyenyinga okwogerako obeera ng'oli mukyala musanyufu beeramu naye ng'oli musanyufu olaba bino ewaffe euganda bye twekoza nayombye n'omusajja ngenda okumusibira bannange wana abantu baagala omukazi ng'ali like musanyufu ali welcoming nga ssaawa bina abeera musanyufu okiraba niwoobeera olina ebikustress nze nzimanyi tufuna ebintu biyinya ebituleetera stress wano naye olina okusigala ng'oteeka ku kasumayiro wadde omusajja yeetaaga omuntu kubanga ezo feesi ezo ezinyiiza ezo tebazaagalira ddala nze lumu nnali ndi ku mulimu
akachara kazungu nikangamba nalinga nkatwalira breakfast nikangamba you have to smile for me kangamba mulu jamani kangamba oina okusmilinga zengu ndetera chai nzinave wakange nebintu ebintawanye bintabudde nikamba kati lava kano tekamanyi we nasuze tekamanyi nawuliranga nawuliranga nzijude kangamba batwa smilinga sigenda kumunywa akananga njitaddeko nene smiling nga nikangamba you see hey nikangamba wononola bikabulungi sibo omuntu mwekisaayo nabo webutukulako owayo obuntu obwo naye munnange n'abantu baagala omuntu ng'osmilinga omusajja n'akomawo n'omwelkaminga ne smile okiraba so munnange obato kubanga toli muntu asmilinga you have to tebagala muntu oyo abeera awo buli kaseera ng'osubye feeso buli kaseera emitaafu ebyo tebabyagalira ddala ekintu ekirala omanyi guno omuze ewaffe uganda tuguyina omusajja oba omanyi nti ogenda funa omusajja omuzungu atuyagala byakutambula nga kutte ku mukono wano wo bana basajja baffe briefcase mune bana basajja briefcase woda weda katso olina okubeera okukkiriza okukwata ku mukono nemubeera nga mutambula nga mwekutte ku mikono naye waffe uganda tebiriiyo tutera nnyo okubira mu bantu batini nnyo nnyo kati munaye gwatayagala kukwata ku mukono okumanya nti ono yebbaawo simanyi nakumanya ebyo byonna olina obigumira abe yagala nakukwata ku mukono wani eno n'alaga kyekino ekintu kyange yuno gwe nalonda kati so munange olina naawe okuleeta omukono n'okolaki nemutambula ekintu ekyabana basajja tebaagala muntu alike aliso like yekwekakweka ng'okukutakukuta ayagala buli kintu kyonna kyonna kyokola okikoleremu open kubanga nawe obuna ebintu byebakola babikoleramu open wakusanga okukutakukuta ekyo no kimugjako waya nagamba lwaki obadde okukuta lwaki obeera toŋŋamba era buli kintu kyonna kyonna baagala omuntu ng'okiteeka ku mmeeza ewaffe osobola okukuta n'ogenda n'ogula akatakako n'osirika n'ozitandika n'okuzimba nga n'osirika naye wano olina okubeera ng'oli open gyali kati gw'omuntu asuubira nti ngenda kukutakukuta mbeere nga nkukuta kino mbeere nga nekolera ebintu byange omusajja tamanyi olina okubeera omulambulukufu ekyo nno kigattako nti na wano nti omuntu alimba tebaagala bantu balimbalimba weewaawo nabo mulimu munnanga balimba naye ng'omuntu olimba nno naye munnange tebakola ki tebaagala muntu alimbalimba n'obeera buli kaseera ng'olimbalimba ebyo nno bibajjako waya kati obulimba bwo n'okukutakukuta munnange tebabikola ki tebabyagala you have to check yourself era buli olaba lw'okola ekintu n'omulimba abaako waya akulabira ddala nga toli muntu mwesigwa wakubeera naye kubanga obadde ng'omulimba ebintu ebisinga okiraba ate buli wookola ekintu ng'okukuta nakyera kimugjako waya akulabira ddala era nga toli muntu like nga teweesigika kwegamba ebyo ebintu nabyo tebakola ki tebabyagala you have to check yourself emize egyo gyenkola ki gyenjogeddeko n'omuntu omwenzi woba omanyi ofumbiddwa bana abasajja weewaawo ogenda kusanga ebintu bingi ebikusoomooza ojja bisangayo mu bufumbo naye otandika okugamba kangende nyende otandika okwendera mu bufumbo bw'omusajja ebyo byetukola e Uganda mukwano weekyekinge nze mmanyi ensonga eyinza okwenza n'ogamba omusajja ono tanfunira budde kankola ekikangende neesanyuseemu ekyo nno munaye nakyo kibajjako waya
wabata kufuni na bute. Kurachi, mugambi. Mugambi, baby, I need time with you. Achaji kufunida, waba ategera, wanaba na kutegera. So, ichintu ichirala, banabantu mneti wangala mtu ayogira yogira nyo kusimu. Ulaba ngukubida bantu wewaka. Mugira, nguyagala kugira kuni family yo. Tebagala, ayagalo yogire katuno kwanga boti wadao kusimu kuwela ukugira. Chadawa yogira yogira yogire munangi yote wabi agala. Uchilaba. Ayagala no yogira katini no bako. Kati tebagala nyo muntu abeera ku simu na dalango ruso kubeera ku simu ngataliwo naye wa umanya nti akomyewe waka simu ino kujeninya kubanga ku mulimu abeera avuddeyo asubira okudde waka nti mukazi wagenda kola ki agenda muwate abeereka obugire abeereka obaba tule mu gundi muki mu ntebe kubanga bino ebintu ebisinga n'abantu bagala bikola na bali babikola bali babiri. Tuvula chichi naga miti ya gana na tamranga mkazi wa mkote kumukono. Ebintu ebisinga wanini bibi ankula chomu. Wanotebili iwo. Ayagalo rusulumu wako mawe waka. Abeleko nita imne mkazi we. Na hingu wata kusangu ulimusimu. Ebyo bimukuli lako ndala waya. Aba muwe sangante agala mkazi abila kusimu. Ayinzo kuyomba. Na agama vulikasea vwe kumao vila kusimu. Ovila kusimu. Ovila kusimu. Ovila kusimu. Kati ebyo bibanyiziza ddala ddala ddala. Okiraba. Kati ekintu ekirala banabantu naddala ng'omaze okuzaala abaana. Babeera abamu tebaagala oyogere lulimiro ewaka. Tebaagalira ddala. Akugamba we mba mwogera luzungu akugamba you have to speak English. Omwana akole ki ayige. We mba mwogera lujamani, you have to speak German. Mba na oluzungu. Wakanga tayagala oluganda. Elaba muwe sanganti, wabaa kumyewe waka. Todda muku vila kusimu, kugira nabantu. Kubango luso mbu vila bietu ugira, babila tibabite gira. Katuluso mbu vila gambo, wabano bugira bichi. Katuluso mbu vila yebuzo, wabano bugira bichi. Oba babali kubiki kati nga jukira byogera nawe era ekintu ekyomuna ekikutabula buli wogenda mu nsi ebintu ng'olaba byogera tebakola ki tobitegera nawe waya zibuuka kuno gamba no ye boogera biki bange ya biki kati oluso mu esanze nti n'abasajja bwe batyo abamu akuleka you can understand naye abamu akugamba wano tewali kozesa lulimi Luganda era nga wayingira mu nnyumba essimu ng'ekoma. Abena ya galuru somuni ya obiru yugirabi wa mwe. Oyo gireru zungu. Nyabu. Bintu ya tegira. Chintuwa chono mna ichibafu kulira kudala waya. Chokuwe lango mguyo giru ululimiru. Chiba jira kudala waya. Na dalango inaba na wagambo viru tabula tabula mwana. Kati ayogireru Uganda. Ayogireru zungu. Ayogireru Germany. Kati abena la vila dalango tabula tabula mwana. Ate mne ulusulumu ni family katika ngamboba mu oina nazara uba ina sezara u. Na inzo kugamba wanote tuwa gala u lulimi ruo. Oina kugela lulimi ruo wachi. Ruo wano. Oina kugela luzungu. Umana taina kumovila mkulachi. Mkonfuzinga. Kati munangi. Bana abantu. Tibagala muna ya mtu adda ubikasero, ulikusimu atu yogira lulimi ruo. Ibyo tibavi ya agala, kuno muna ngo yunokulachi. Yunokwe gendeleza. Ili wakati ilino like, it's like a. Abamu bachi isemba ichina kwa experience. Bachina kwa experience. Kwa zaamu ni mikwano jangalamu bachina kwa experience. Na kugambu usaji anga nukogira urugandi waka. Uchilaba, ya ngana. Echintu echilaba sanja wazo nchipataga la kola chintungu ulibu umu. Banu, betaga,
ng'ekintu buli kimu kikolera wamu biruze ezo mwesanga ng'olusoma mugenda zisasula babiri abamu namumu ayinza okubeera nga tusasula bbiiru naye nga abamu mugenda kwesanga biruzi we zijja mulina ozisasula wamu ogenza otandisa okukola w'abagula mmere mulina gigula teri gamba nti eno yange ya kikazi ya kuluwuzi abo nno be batono abakola ezaabwe nga ya kikazi ya kuluwuzi be batono era n'omusajja asasula bbiiru ewaka be batono olaba ewaffe Uganda omusajja osobola omulekera ebintu n'omugamba munango olina okusasula ennyumba olina okukola buli kimu bambi omusajja atunaaleeta ssente munnaye wano nno si bwe kiri era ogenda kufumbirwa ng'omumanyi ng'okimanyi abamu agenda kuzisasula bills abamu tagenda kusaba ade n'ekikumi naye ate abamu agenda kubakola ki you have to pay that money buli mwezi ebintu mujja kutuulanga ku ki ku ntebe abamu mujja kutuula ku ntebe mugambe munnange mwezi guno twa spending ze bwe tuti mwezi guno tugenda ku spending nga bwe muti bwe tuti era oluusi olumu twesanze nti we tuba tufumiddwa bana basajja Abazungu accounts zaffe zino eno zibeera tugenda ne tuzigatta manya abamu babafumbirwa obwongo nakugamba leka bebi tugatta account naye the moment eyo account kw'ogigatta naye omanye wamwe ebintu ebimu ogenda kuba tulabirira be wamwe so you have to stand on your feet n'omugamba munnange bebi I want my personal account n'obeera n'account yo kubanga kasita nakula nga mufunye account nga mugikozesa babiri abamu si bonna abamu okuweereza ssente wamwe kigenda kubeera kizibu okulabirira abantu bewamwe kigenda kubeera kizibu kati buli jjukira buli wano buli ssente yonna gy'ofumya olina okuwembalirira olina omugamba munaye ssente eno nagifumiza nga nkola kino ate n'okimulaga n'omuleetera ne receipt ayagala proof ate ekitali waffe waffe ne wobeera olimbi ate onoogenda kudduka ne bakwa receipt bagenda gikuwa n'ogenda mukatayi ne bakwa receipt bagenda gikuwa naye wano buli kyogula kyonna kibeerako receipt ayakugamba receipt eriwo wa spendings otya okiraba kati so oba omufumbiddwa mugambe nina okubeera ne account yange whereby nti ayinza okusalira amagezi nakugamba nedda bebiri abantu bewamwe tujja kuba tubawa ssente naye mukwano gwange kasaza nga zitandisa okujja ku account tugenda kuddamu zikwatako ayakugamba jjukira mulina okukola nga zi holiday zo nazo mulina ozisavingira mulina okupayinga bills ez'amazzi jjukira amazzi basala taxes mulina okupayinga power kwegamba ndi insurance nayo ebintu ebimu kati agenda ogenda okulaba wali osigalawo za renti mulina ogula amafuta mu mmotoka mulina okukola kino kati akugambe kati ssente ziwa zitulina okusindikira abantu bewa ngulabira ddala naawe nokukola ki wali so ekintu kya akawunti ekyo don't be like n'ogamba bannange musajja wange angambye tugatta akawunti mujja gigatta abamu ogenda ogija kufunako like advantages abamu ogenda kufuna advantages nti newo n'obanga oyagala okusindikira abantu bewamwe akasente nga tosobola ng'olina ekintu kyoyagala okwera abewamwe nga tosobola because wakola ki account yo agigatta n'ey'omusajja ate buli ky'ofunya kyonna olina okuwembalirira ate abamu tebagenda kulabirira famiry be batono nagambye be batini kati munnange olina okufuba nnyo okulaba nti ofuna yo personal account tiweabaye nti omusajja ne wabeera akoze ki ne wabeera tayakuwadde gwe ssente naye nga gwe weekolera osobola okukola ki osobola okusindikira abantu b'ewaka ssente okiraba kubanga era nga bwe nkugambye nti wano buli kimu kyakukola mwenna like suzame kyakukola nga muli mwembi nga muli babiri era njagenda ku akawunti yatunulekaga mukazi wange yaspendinze batya omwezi guno okiraba
So, account ya muna njirowo zeko, chintuwe cho chirowo zeko. Chirowo zeke cha account. Kubanga inza nukufwa, uso muna na, gainaba na nabili kama nyagabana. Muna inovira mwao. Novira mwao. So it's better you get your personal account ngoli wano. Tuwea bainemba mwa ukanyi. Mwinza nukua kwa yana gamba zisina sentezo. Kigamba china advantage na disadvantages. Kubanga like banabantu bechusa chusa. Aizo kugamba no zisina sentezo. Nula bila dalanga time yoro na yoro na joba doko lelela. Ngo kolele deye. Kati munange, ngubo gata nesente na umusajia. Ishintu chochilo oze ko. Atoru suruma inza no utakugamba. Nga sente izu. Nga muzi kola nga ya kusaida magezi. Nga mseka kunga inama banja. Nga gwebifo nga tanaba kufungu. Nga tanaba kuwasa. Nga inama banja gari mkusasula. Nga mabanja ago mgena gasa sulaba. Babidi. Nga mgena gasa sula babidi. Ati guna kusaila magazi na kuamba, you know what, babe? Tugata account ya. Ngalaba gari ya mabanja gaini li mabiga. Ngalaba ateju kilange miaka jimu genda. Ngalaba mabanja ago kulaba nga gasa sula yekanga galige ya koze se mabiga. Ngalabi dadala, ha. Jukila anubaini miaka jibakumako okola. Kasabatu kama yake je mikulu chiba chizibu kune milimba bila banunye bana bato. Ilaba bila bakulayo part time jobs weba bila bakulayo. Katina agamba kanunye yo mwala wangechi. Mwala mtu. Era mje, bane mbabuli da vintu vinenu. Neye mwegendeleze. Atoku fumbira na basa jakuna china advantage na disadvantage. Oja kusangoli nga ina mabanja ga ino kusasula. Ga mulema. Na agamba kenda kuwa samuala mtu. Tugata kaunti ya fiyaba. Ya babidi. Tuwe abayi ntinze newe naba mvudeo. Juki la wanu. Tuli ya zamanya. Baja gambo bade mukazi you have to pay. Eh? Ubiringu kula chingu visasura. Kati socho vula mkugambi uino kwefunila kaunti yo. No imila on your two legs. No mkugamba you know what babe. I need my personal account. Ajja kulekera amabanja mukwano jagasasula. Bajja kulaba bobo nga olinge abagalya mwili. Jukira ebintu emufe tuwe tujano muzine ensi. Ebintu emwe olimo bila rusomo tulumanyi. Kati nga ngoino kolachi. Ngoina ebintu emwe bisayininzi nga tumanyi nga tumazi na kubisomamu. Kati wezange ntio inzo kusayininge ebintu. Kusayiningize chipapula. Ntigana mabanja nagaya na mchala wangu. Juki vitu vya nusomu tuvijayo kuroni. Nubi nangu sasura kumpula mpula. Matuko jijayo. Inyombo jisasura kumpula mpula. Jeyesimu jisasura kumpula mpula. Kwa gambe vitu vya nubi ya kusasura kumpula mpula. Paka nchindu wanchikulache. Wachigwayo. Na yonja kweza nganti inyombe yomugenda jisasura. Obanga ina apartmenti. Ya jigula. Neweza nganti mugina jisasula nga guna utani sokoya dene mutani kukulachi. Ne mutani kujipeyinga. No peyinga. Ate weba inti uruso mune wanaba food. Baganda iba inzo kupini bagamba lete vintu yetu kukulachi. Vimuaina ni bao. Nibala banga ina apartment. Enyumba ni bajitunda na tuina chofu nyeko. Kwegamba vintu emu bani itu ino kwegeneza ni vintu emu vietu sainga. Kwegamba chine chintu chine choku gata account. China advantage and disadvantages. Chilaba. Kati so my dear my sister. Chintu chia account yecho. Nchitu na mungia kusasula mabanja mwede mutaria. Hey, wana masanja bagezi. Bagezi. Na yewa kufumbire yu mtu na wengu mfumbire yevi kire. Sufabi oge. Okay? Hey. Mugambe soko mpeche chipapulan soke nchisume munchi ndabibi ensayininga. Wade tobi manyi genda kugo translate oteke mchimu na chimu. Otadiko kutranslate inga mkwano. Sayininga bintu vyo kulachi. Biyo manyi.
Najja kusayininkisa ng'ozina okusayininga amabanja ye ge yalya osasule. Ye avudde mu bulamu bw'ensi ng'okyasasula amabanja. Nebagamba nagalya na mukazi wange. Daye, okiraba. So munnange. Check out that. So, ebintu bingi ebisinga ndowooza mbyogedde. Nabasoogedde nja kukomawo nkikolere video. Naye for now, kankumi waniri. Banaye mbaagala nnyo. Ejemuza gye njogedde munnange ocheking. Olabi. Biki byennina. Oba oya nawe oyina omuzengula wano sibugedde mu commenting yakujja nkugambe munnange ogwo tebakola ki? Tebagwagala oba bagwagala. So, oba gye natandikidde mpa video yaffe munnaye weekomye. Munnange mbaagala nnyo ate mweyongere okusubscribinga. Bani mukama abankomire. Bakalisa wiki ennungi. Ate nja kulaba my next video. Natandika okulanga videos. Bwenabanga nfunye time. Yakubakolerangayo ku videos buno. Tube nga tuchatingako ebintu ebimu bye munaaba. Mwetaaga okumanya. So, banaye mbaagala nnyo. Mwira. Bye bye.